amanya kambe mata na rogodo nzira gebanya kambe sura lu speak apartment bende mwezi mulambo kwa na jani family yange ku mulambo nira ba abasinga ba mani de social media they since America na ile wano bera okola businesses zange zingawo then na rumbi kwa rabbi Christmas ne nubi kwa rabbi ne baje ne bange ya apartment yange ne baba safe yange ya sente ebintu ebikalu laptop masimu ebintu byenyini ebyabaana bingi ngera bwe mubirabe ku social media napete saga kuvaayo okwogera bintu bino ku social media because bintu biri under investigations wadde byabaawo mu time eyo bimaze almost 2 weeks bigenda maaso nasalawo obutabyogerako olw'ensonga bibadde byakwasaganibwa police but bwe mbirabye nga bivaawo ne ngamba nange kambeeko kyenjogerawo ekitonotono saawa eno oliwa lok speak apartment ngenda ku checking out olw'ensonga nti bo babadde bangamba checking out naye nze mbadde nga nze ng'omuntu sikiwagira olw'ensonga bedde wano omwezi ndikiraya nti waabwe naalibedde embeerawo nga ne investigations bwezikolaki bwezigenda mu maaso so njakutandika okubalaga omubbi gwe yayingira kuba kyenda suubira kuba saaliwo era ku footage kwe tusobodde okwe twasobola okulabako management baamutulaga mu bindowooza n'alingira n'abako byeyatwala ekisenge kino ky'abaana walimu geemu biki nasanga buli kimu bakisaasaanyiza wansi ekyo ekisenge bedroom y'abaana geemu zi zonna wazigize eno yewange ebintu kino kye kibadde ekisenge mwe mbadde mpoera omwezi mulamba gyolale wange amasaawa gaali muno ne bakabikkula ne bazibba era ne bakola ki bino byonna ebintu byonna byali wansi maze ewiiki namala ennaku bbiri sisulamu nga nsula waggulu ku luumu endala kuba kuno nyinako luumu zibiri ne bajja ne bajjamu seefu mu kulozeka eno seefu gyebeera bagijjawaka bw'oba osobola okulaba basikuluwinga seefu eyo seefu za gundi zino bwezibeera kuno west nga bazizimbirako ne bw'otunuulira byonna bakola ki baagimenya ne batwala ntwala tebagigula basitula zisule ne bakola ki ne bagitwala era sirina kye nasigaza paasipooti z'abaana ezange ebintu ebikalu hard drive byonna byagenderamu byonna byebasangamu closet yonna nebagiwanga era enda baa vidiyo tenasobola okukwata kubanga webajja nali siriiwo management nekezako okukola oluggi awo wetuli essaawa eyo nange kati tusadde mbirala ku media ne balooya bange bagezaako okukwasagana okulaba nga tuweyongerayo tufune omubbi omubbi twamukwata eyalabikira mu footage era essaawa eno ali ku Jinja Road investigations zikyagenda mu maaso omubbi baamukwata ku lunaku ndowoozo oba olwabiri mu 8 oba 3 era ali ku polisi ya Jinja Road bamulina era abamulina balizinzeko footage yoyo omubbi gwe mulaba ku social media kuba nange nali simumanyi wabula namulabira muki mu footage bwe twasobola kamera okugezaako okukolaki okukwata naye tudde ndabye breaking story ng'ali ku social media yeetala nange ne ngamba yoyo omubbi yennyini
Ginger Road, Mama Liva, we have more information. So, we will take a look at Ginger Road, we have more access. Oluvannyuma lw'okuba nti nno ebikolwa bino ebigambibwa nti nno omukyala Donzera yali abbiddwa ssente twasobola okuggulawo omusango gwe twatandika okunoonyerezaako era nga yavaayo n'awandika statement nti ssente ezaatwalibwa zaali 800 n'ebiwandiiko bye birala. Of course, police yatandikirawo okunoonyereza mangu nnyo era kyaddaaki twakwata omwami Adome mu kibuga Arua era ne tusobola okuba nti nno tumujjayo kati essaawa zino n'aleetebwa akuumibwa ku polisi ku Ginger Road. Mu bimu ku bye twamusanze nabyo mwe muli okumusanga n'ebikikuli bya ddoola $600,000 naye bwe weetegereza akatambi twasobola okufuna ku speaker apartments kalaga nti abantu bano abaakola omunyagululo guno baali abantu babiri era twasobodde okukwatako omu bwe agambye okuba nti ye ringleader yakulembera munne okuba nti nakola ekikolwa kino. So eiteekateeka endala zikyagenda mu maaso okuba nti netukwata ne munne oyo yonna gyali era akimanye nti poliisi emunoonya emisango tebagimaliza mbiro era jabba akwatibwa essaawa yonna. So twagala obategeeza ti omusango weeguli stage gye tutuuseeko nnungi nnyo naye ekyomukisa omubi nti omwami ye ategeeza nti ate ssente ze yabba zeezo ate ze twamukutte nazo ate ze twasanze nga bicupuli. Ekyo tuli mu kukinoonyerezaako naye kye tumanyi nti ng'ennaku z'omwezi 24 omwami ono agambibwa okuba nti naye yabookinga ku apartment y'emu erume etali wala nnyo n'ey'omukyalo ono era n'alabibwako ne ku pate mu katambi akalala nga ali mu kunyumirwa n'abantu bano. So ebyo byonna biri mu kunoonyezebwako bintu bingi nnyo omwami ono byatugambye bye tutasobola kuvaayo kwasanguza eri mu lujjudde lw'abantu essaawa zino okuggyako nga tufunye obukakafu obuyimbirizaawo. So essaawa zo sinza vayo ne bagamba kino na kino kino na kiri kuba muyinza obbi tuteekako nti bigambo byaffe kye tutaagala kulaga kye tutaagala ekitali kituufu twagala tuveeyo n'ekituufu nga kirina obujulizi obukiyimirizaawo tusobole okubategeeza kyekigenda mu maaso naye ngaebyo byonna tuli mu bitunulamu oba baali beemanyi oba baali tebeemanyi tujjaba tuli mu binoonyereza. Ku kyensimbi twagala omutegeeza nti tuli musango gwe gweguli emisango gino nga bwe at least tulina omuntu agambibwa okuba nti yenyigira mu kikolwa kino era obutambi bukakasa. So ku mbeera endala yonna eyinza okusukka waawo naffe tuba tetugisobola naye ku kya passport asobola okujja ne tumuwa foomu ekakasa nti passport ye yabbiddwa n'asobola okuba nti nno agitwala ku Ministry of Internal Affairs n'asobola okufuna passport endala naye ku kyensimbi aba alina okugumiikiriza mpaka bwe tutuuka ku nkomero y'omusango guno. Essaawa zino zenjogerako bayina limiti waliwo limiti omuntu yenna gy'aba alina okukomako naye bwe kiba kibaddewo oba olina okuba n'obujulizi obulaga nti nno wazze ne ssente ezo ate n'obwoba wazikyusizza ku forex bureau oba olina okuba n'obujulizi obulaga nti ssente wazikyusa ng'oyingidde eggwanga. So ebyo ebimu ku bye tumusaba okukwatagana naffe atuleetera obujulizi oba yayingira nazo tumanye yayingira atya nazo sinza gamba nti eteeka terimukkiriza ng'ate alina obujulizi. So tuba tulina obumanya ye yayingira atya nazo n'ebirala ebyefaananyazibwa ebifaananako bwe bityo. Waliwo omuntu omulala gwe tunoonya mwami siyinza kugamba kigendererwa kuba nze nange atadiri nga nkolo n'ababbi siyinza kugamba nti oba kino oba kino sometimes abantu batagetinga abantu siyinza kulimba naye neebaza Katonda nti tuli balamu kuba sinasangawo omuntu osanga twalikozeeki twalifunye kizibu naye sisobola kwesiba wantu ate nga baŋŋamba nina okukolaki okuvaawo sisobola kwesibawo kuba mbadde sisulawo bwereere era mbadde nasasulawo nyinawo rumuzibiri waggulu ku 5 neno salwaki nesibawo bwe mbamba nyonyodde nti kambeerewo ku crime scene tulabe omusango ogugenda kutya ne baŋŋamba nedda kasi kirina kyakkola nze kyemmanyi kyekyo nti they broke into my room okusinziira ku footage gwe bakola ki kamera zaabwe gwe zaakwata.